Kale katulabe kye tuyita the brilliant ideas or secrets on how to make large profits on your farm oba poultry farm. Go nayagala okugenda mu nkoko oba okulunda enkoko. Kozesa zino ideas munana osobola okufuna amagoba amangi. Abantu bangi nnyo akazannyo k'enkoko kabalemye. Business ebalemye ne baggalawo. Okitegeera? Farm ne baziggala. Lwaki? Nga we nagamba kano kazannyo, this is a game of money. Okitegeera? Omuntu yekka ategeera ssente yagenda okuwangula business. Naye abantu abasinga business za mwengezi okubasinga. Business erina kuba ngezi kusinga owner. Wagenda ogitandika already ng'oli mugezi. Kati girunning ekyo bayita management. Ekisinga tukuba is what we call management. Management kigambo kigazi kirimu ebintu bingi nnyo. When we are running the business, how to run the business, successful running, business bagirunning batya. Management kye kikulu. Okitegeera? Business ogitandika ng'olina capital kubanga abantu basinga mulowooza ssente ze zirunninga business capital. No! Zino ssente nabagamba is a fuel, mafuta. Naye emmotoka ne webeeramu amafuta tesobola kutambula awatali driver. Okitegeera logic behind. Temmotoka osogiteekamu amafuta naye awatali driver tesobola kutambula. Kati ye business yeetaaga kye tuyita knowledge ye driver avuga business. Gwe kitegeeza gwe olina okuba n'amagezi kubanga gwe driver. Weetaaga ssente kubanga we mutabamu mafuta emmotoka tejja ttambula. Naye era ne bw'ogiteekamu amafuta naye ne mutabaamu magezi oba driver tegenda kutambula. Ekyo tuyita business knowledge. Kakati abalunzi b'enkoko tebafunye mu nkoko. Lwaki? Kubanga balemereddwa management entuufu ebalemye. Number 1 kye tulina okukola, tuli ku brilliant ideas esobola okutuleetera okusavinga ssente ku faamu zaffe. Esooka purchase feeds when prices are low. Kino nsiba nkigamba abantu ti bw'oba oyagala okusavinga ssente ku faamu yo, gula emmere y'enkoko nga prices ziri wansi. Lwaki? Mu Uganda tulina seasons bbiri. Tulina kye tuyita rainy season ne sunny season. Kitegeeza mu rainy season abalimi babeera balima kasooli. Kaakati oba n'ebirala bye tukozesa sunflower, soya biki babeera mu kusiga. Kati mu kusiga prices ziba waggulu. Okitegeera? Ziba waggulu. Kati mu kukungula ne zikkirira kubanga ku katale kubeerako produce mungi. Kale kiki olina okukola? Bw'olaba prices ziri wansi, kasooli ayinza lutuuka ne ku 1,500 ne ku 2, naye waliwo wabeera ng'ali ku 7,800. Kati mugule ng'ali wansi osevinge osobole omutereka. Oba gula wa myezi 2, 3, 4 mu maaso asobola okuwangala kisinza storage yaayo. Nabannyonnyola engeri gye basitowalingamu kasooli. Okita ya feeds zaffe video kweri. Kakati kikyokola omugula nga prices ziri wansi n'omustowalinga oba n'omutereka. Bw'omala okumutereka kitegeeza prices ne bwe zibeera waggulu gojja kuba oyina kasooli agenda okukuyisaamu eyo period. Kati abantu abasinga wano bakola ki? Bwe baggalirawo nga talina ssente zirwaninga faamu. Lwaki? Kubanga emmere eri waggulu ate enkoko production yaayo eri wansi. Kitegeeza buli kasente kaafuna kalina kuliisa nkoko ye abatafunako n'asalawo azitunde. Bwe ziba z'amagi n'az'ofulayinga zonna. Bwe ziba za nnyama n'asooka alekerawo okulunda paka kasooli w'anakkira. Oba tokola naawe. Okitegeera? Olina okumanya akaseera ddi lwennyina okugula kasooli oba emmere. Ekyo bwe kikulema mukwana akazannyo tojja kasobola kaleke. Yes. Eba nno feeds bwe zibeera waggulu ate amagi gakola ki? So prices ziba waggulu. Olumu I don't know lwaki amagi prices ziba wansi ate kasooli ate kasooli ali waggulu. Naye newe era bikkamu katono. Train ebeera mutwalo gumu waliwo atuuka gumu 2, gumu 10. Depends. Era oba okola bwe kasoba nga wakola ki? Wa saving emmere yo egenda okukutambuza. Okitegeera? Mweyo period. Kubanga ojja sigala ogula ku same price. Naye wali otagula emmere. Idea ey'okubiri egenda okukuleetera ssente. Use cheap
Mix your own feeds. Mix your own feeds. Wetabulira emmere yo. Abantu abasinga wano wabakuba mugula emmere already mixed. Kati buli ogula emmere eri mixed up nga bamaze ogitabula bagenda gikuseera egenda kubeera ya bbeeyi. Okitegeera egenda kubeera ya bbeeyi for nothing. Naye singa we mixingira emmere yo n'ogula raw materials noze mixingira ojja kulaba nga osavinze kinene nnyo. Oba olina formula zo z'okozesa, make sure you get a cheap formula. Funa formula eri cheap. Ne banene abaguze emmere bakozesa formulas eziri expensive ate nga tezigenda bayamba. So kubanga baagala ssente kati ajja kuguza kilo oba 1,500 kyokka nga singa oba weetabulidde osobola ogigula ku 1,200. Okitegeera oba osavinze nusu bisatu olaba ku mmere y'enkoko ne bw'osavingako nusu 5 bwe gati gabeera mangi. So mu nkoko every coin matters. Ensonga eyokusatu oba secret eyokusatu, bw'oba ozimba construct using cheap materials. Construct using cheap materials. Kati mwe abasinga mwagala nnyo ne muzimba ebiyumba byammwe ebiri expensive for nothing. Okitegeera buli wozimbisa material expensive ogenda kumaliriza tofunyeemu. Ne muzimba permanent houses for what? Nga ne temporary ekikuba. Temporary ekikuba bulungi nnyo than permanent house. Wano oba otwala ssente zo. Permanent house ya bbeeyi. Ne temporary si ya bbeeyi ate ng'era egenda kikuba. Kikuba production gye weetaaga. Zino enkoko tezifa ku structure. As long as ziyina ekisiikirize, enkuba tezituukako, omusana teguzituukako, predators tezituukako, ebinyonyi tebiyingiramu. As simple as that. Naye mwe mwagala fancy structures for what? Ensonga ey'okuna, save on daily expenses. Save on daily expenses like water bills. Okitegeera kakati era bw'oba oyagala okukola amagoba amangi mu nkoko wano wakulu nnyo, save on daily expenses. Ebintu ebitwala ssente buli lunaku ku faamu yo ng'amazzi gase savinga. How? Ng'osima amazzi agago borehole, okozesa borehole, togula buguzi mazzi. Abantu abasinga mukozesa national water abeera expensive kakisinzira nkoko z'olina. Oyinza obba olina enkoko 1,000, enkoko 15,000, bw'okozesa national water ago gonna magoba, enkoko ziri mu gganywa. Okitegeera naye sima amazzi go osavinge kubanga ojja kwetaaga just kupampinga mazzi masannyalaze of which is not expensive ng'omuntu agula national water. Okitegeera kitegeeza ojja kusavinga ku ssente zo ng'okozesezza eno method y'okusavinga on daily expenses ez'amazzi. Ogenda kuba osavinze ssente nnyingi in the long run. Oluzzi oluteekamu ssente zo ng'olusima kuba lwa bbeeyi naye era lusavinga kinene nnyo ku production oba ku cost of production ku faamu yo. Number 5 idea oba secret ey'okutaano gy'olina okukozesa gw'ayagala okusavinga amagoba amangi. Make the use of mechanized technology. Technology. Make the use of mechanized technology. Technology nga ki? Kozesa cages. Gwali mu layers. Mwabali mu layers. Tandika kati okulowooza okwadaptinga cages. Owezezza enkoko 15,000. Owezezza enkoko 3,000. Tandika kati okulowooza cages. Okitegeera lwaki? Kubanga buli wanakozesa mechanized technology ekisooka ogenda kusavinga ku kyetuyita labor. Abakozi olaba mu deep litter oba olina enkoko 15,000 ojja kwetaaga abakozi nga 10. Naye bw'oba ozze mu cages abakozi 3 bamala. Kubanga okufeedinga enkoko za cages kyangu. Naye enkoko za deep litter olinamu feeders nyingi, drinkers biki. Okitegeera kati mwe bakyakozesa zino drinkers eziri manual oba olina okukozesa automated drinkers, automatic drinkers nga mazzi gali automatic. Naye buli wanagira kyusa kola ki leba aba mungi. Ogenda kusasula abakozi bangi. Ezo na ssente. Kale twagala amagoba at the end of the day. So bino bino birowoozaako. Naye singa okozesa cages ogenda kukozesa abakozi batono ekyo kisooka. Ekyokubiri ogenda kusavinga ku mmere feeds. Gomanyi feed wastage egenda mu deep litter. Enkoko zipamyemu, enkoko ziyiyeemu amazzi, enkoko zikoze bwezi.
eyo na mmere spirit yo yenna spoiled feeds ziba nyingi nnyo mu depleter. At the end of the year singa obali mmere eri spoiled ojja kulaba nga ofiiriddwa sente nyingi. Naye zonna singa oba okozesa cages ejja kusevinga emmere enkoko eri ekyo kyerina kulya mu cage. Kuba buli nkoko erina portion gyerya wali okitegeera ate tabeera spoiled. Number 6, produce quality. Bw'oba oyagala ssente produce quality kubanga mwabasinga temufa ku quality. Mulowooza mwagala ssente ate temwagala producinga quality. Bw'oba oyagala ssente mu nkoko kakasa nti producinga quality ne mu producing obukoko obubi amagi amabi gonna gali gajjudde kalimbwe naddala mu depleter gajjudde kalimbwe. Bwe amagi gaba gali ku kalimbwe mungi mu katale gagenda kubaga layisi. Cho bajja jigula 8-9 awo nokola losi. Kyova amagi agasinga okutunda gega cages gaba gatukula. Agowera mulagu mu 2 bajja gagula kuba gatukula. Naye buli ebijiba nga bichafu ani agenda obigula bajja kudondola. Okitegeera? So produce quality, making sure nti producing quality. Make sure amajigo tegatika abamu emmere mutabula bubi calcium naba mutono kugamba shell zino zibanga nafu kati buli shell webanga nafu egg shell amaji gatika kati webanga amaji gatika nnyo client bagenda kudduka kubanga bakozesa losi. Point number 6-7, how about brilliant ideas and secrets on how to make huge profits on our farms. Avoid selling in debts. Lekera okutundira mabanja debts. Waliwo client abagala amabanja buli dakiika bagenda kubba paka loliddamu amagezi. Bagenda okubba paka ka business ko kanagwa. Totundira ku banja talina cash mukwano bireke. Okitegeera totundira ku mabanja. Kubanga nawe gye waguze emmere tebakuwadde ya banja. Okay? So making sure buli ajja atwala cash. Ate weewale ba customer banene bayita ba supermarket aba tebabbye wowe. Agamba leetera amagi truck 10 toddamu mulaba. Okitegeera ne mudda ate mukugira ate magitenga natambula ate bikikumbe yafunywayo ate omulala amuleetera n'obanja ssente n'otuuka ekiseera n'ogwako n'obukowekoowe ku maaso. Okitegeera? So weewale okutundira mu mabanja kubanga ajja kukozesa losses ezigenda okuleetera okuggalawo. Ensonga ey'omunaana, avoid middlemen at any cost. Middlemen, weewale ba middlemen mu business yo. Kati mwabatunda amagi simanyi mwabaki n'abatunda enkoko olina broiler zo zikulemye ofunira akatale. Ye middleman akatale akajja wa kyekibuuzo. Olina amajimbo gakufulaadinzeeko amagi mangi manaye akatale buli amanyi mwe munzesa bwe yajja akatale kaliwa mutugamba okulunda akatale kaliwa. Toyinza funa akatale ku kintu ky'otalina first and foremost sooka okifune kubanga mwe naabeera baleekaana muli Saudi muliwa temunnatandika. Toyinza funa katale ku kintu ky'otalina kyekisooka. Katale katandikirawo wooli. Bwe wooli bakumanyi oba tebakumanyi deni giwejjooka. Olina tandikirawo ku neighborhood yo katunduko bamanye nti olina enkoko olina amagi. Naye wabanga tewali akumanya gomanya tolina marketing skills kyekisooka. You lack marketing skills. Tomanyi ku marketinga bintu byo. Kubanga yebanga baneiba bange tebakimanyi nti nyana enkoko mba mu business. Really? Internet yamwe mugikozesa bubi. Okitegeera? Mugikozesa bubi. Muteekako bawemula, muteekako status, muteekako bwana bwammwe maama wammwe akoleko ki? Ogenda mumulya. Ye business. Teekako business kuba abantu bakube business yo ku makyalo agomesa napa akuwulira bubi. Okitegeera? Hena muteekako obwana buli dakiika teekako basajja bammwe love of my heart. No. Buli omu alina love of his heart oba over what? You know? Teekako by'otunda tubirabe. Oba oli mu boutique teekako obugoye bwo tubulabe. Oli lwajja olaba akagoye kamunyumira agambe kammeka. Tiketaano deliver omukola nti jingoka wa boda nga kamutwalira. Simple as that. Naye mwe batalina marketing skills mwabaki ani abaloga oluva nga mutukaabira. Make use of the internet. Internet mugikozese bulungi, status zammwe muzikozese bulungi, mujafuna akatale. So weewale middleman babulooka. Oli ajja n'akugulako amagi babulooka baagala nnyo okugula layisi. Enkoko yo ya broiler ogitaddemu 8.
Buloka ayagala gigula 9 yagitwale mu katale agitunde gumu 2 okitegeera amalize nga gwa kusinza amagoba biba buloka bewale okitegeera yafunyeeko 2,000 gwofunyeeko 1,000 kyokka nga gwotaddemu obudde bungi ogikuzaabuye mu buluda biki bwe mbavuma nga mugamba enewe sivumanze naye bwe mbabuulira amazima nga mugamba atuvumye kuba mwe mwakowa amazima okitegeera bwe gamba nti toyina wano kuba akozesa obwongu bwo ogirunze otaddemu 8 agiguze 9 agitunze gumu 2 kati kuggwe naye ani asinga okufuna amagoba ono middleman ono wa wakati ono lwaki kubanga yeetuukira mu katale gwe tosobola tuuka mu katale kuba naye agenda gitwala mu katale agitunde gwe lwaki toweesitukira omanyi abalunzi mulina obuzibu bumu mwagala nnyo kye tuyita comfort zone mwagala bakirayatu mbwe basange ku faamu yammwe mbunzi abange bansanga wano siva wano nze siva mu bizinesi yange siva ku faamu yange bajja kudondolanga genda mu katale amaduuka weetuukire okitegeera weetuukire direct ku consumers abo abali amagi lwaki olinda buloka jja agula amajigo abo bagobe just them away from your business tobakkiriza kukutegeerera okitegeera naye buli onakkiriza bakutegeerere gwowedde bagenda kubba togenda kukola yadde otugoba osigale mu kutukaaberera kitegeera middleman ayagala sebo tragigule 9 yagitunde gumu 2 gumu 3 kati kitegeeza gwe producer ofunyeeko kitono ye yakusinga gw'omulunzi kyokka ate singa neetikkira amagi gange gano nengenda nenkola outlet nyina enkoko nnyingi mwabalina enkoko ennyingi 15,000 mutwalo 7 genda okole outlet mu business center wali business center awe kolawo akaduuka ka wholesale nga buli omu ajja mu center yonna atuukira awe wali amagi okitegeera kitegeeza tray ogenda gitunda omutwalo gumu 10,000 kubanga ku farm price bagitunda mutwalo ng'ogenonedde ku farm naye gatwale ku direct to consumers genda ofune connections mu bamaduuka abo bonna abo benga go basupplyinga okitegeera oli ne bwomulekera mu nusu 5 tugambe tulabadde agisubula gumu 10,000 okitegeera n'omugamba anse ngenda giguza gumu 5 tasobola genda wa gumu 10,000 kubanga ebitaano abyetaaga ng'amagoba kitegeeza omufunye ojja bba omusupplyinga kale ate bali ba middleman ye tasobola muguza ku gumu 5 kuba batakola okitegeera wajjamu ebitaano naye kwaliira yayagala afuneko 10,000 abatakola so tasobola kutundira wano tasobola competinga naawe lwaki you are the producer gwe manufacturer gwe ina company producing amagi oyina enkoko olwo tayina naye asuubula busuubuzi kitegeeza oba omukubye ekimmooni bane business mutandiko bala business okitegeera mutandiko bala business mujja kulaba nga obulamu bubattirira guys let me see you in my next video bw'oba oyagala enkoko eŋŋanda jangu mu kabox kange nkuwe enkoko the old chicks jangu obukoko obuto nkuwa quality okitegeera because fe nga bwe nkugambye nti fe tufa ku kye tuyita quality tetumalaga kuwa bukokokoko butategereka soka buge maatu tulonda amagi amalungi getula nti geego from the right parent stock gyolaba nti eri healthy ne tukuguza quality era batutte ku bukoko bwaffe bagamba abaana baddala bali abaana bazze kulema so byebyo nno bye mbadde njagala okuyisaawo olwaleero mweraba subscribinga likinga sharingira banno oleme kubeera wa mutima omubi